still also use the old small tactics of company section. By the age of 4, children are learning how to fight with sticks. Leero lwejiwere emyaka 3 mwogumunga NRM yeejirisiza mu buyinza oluvannyuma lw'okulwana olutalo olw'emyaka 5 lwajjako gavumenti 2 eyoboto ow'okubiri eyali emazeeko emyaka 5 n'eya titokero olutuwa eyali emazeeko emyezi 7. Titokero olutuwa okujja mu buyinza ye yawamba gavumenti yoboto ow'okubiri ng'akozesa amagye ga gavumenti kubanga eyali agaduumira. Ekyawaliriza Tito olutuwa okuwamba eyali mukama we Obote z'enjawukana z'amawanga wakati w'abalango n'abacyoli ezali mu magye ng'abacyoli tebali nyisibwa madala. Amangu dalanga Tito amaze okuwamba obukulembeze yaita President Museveni yali akyali mu nsiko ng'adumira abayekera ba NRA bateese ku butya bwe bayinza okussa wansi enjawukana batwale eggwanga mu maaso. Ng'ennaku z'omwezi 17 December 1985 Museveni ne Lutwa basisinkana mu kibuga Nairobi eky'e Kenya okuteesa ku ndagaano ey'emirembe wakati w'enjuyi zombi. Enteeseganya zaatambula kinnawadda era ne bakkiriziganya ku nsonga ez'enjawulo okwali ne Museveni okuva mu nsiko yegatte ku gavumenti yokero. Tito Okello Lutwa teyakimanya nti Museveni yali amukuba kimmooni era yeekyusiza mu kitinga mbazzi. Oluvannyuma n'amuwamba ng'ennaku z'omwezi 26 Januari 1986 olujjukira olwaleero. Obukulembeze bw'Obote bwaleetera abalwanyi ab'enjawulo okumweyawulako ng'oggyeko NRA. Waliwo ebiwayo ebirala eby'enjawulo ebyali biyeekera gavumenti y'Obote. Kuno kwe kwali Uganda Freedom Movement eyali ekulemberwa Dr. Andrew Kayira, Uganda National Army Front eyali ekulemberwa Major Isaac Lumango, Uganda National Rescue Front eyali ekulemberwa Minion Z, Federal Democratic Movement of Uganda eyali ekulembera Captain George Nkwanga. Okusinziira ku Brigade ya Kasirye Gwanga, ebibiina bino byonna Obote yabipereza n'ebimwegattako okuggyako NRA yalemera ku nsonga. Kino Kasirye Gwanga agamba kwali kuba lya mulukwe. N'abakayira ababiri baatulimba. Gyaffe tujja. Museveni yali ateesa ne bano balitwabo Nairobi. Naye tumi omanyi nti I don't like politics because politicians are liars. Brigade ya Kasirye Gwanga wabula mwennyamivu nti bo abeewaayo ne balwanirira eddembe ly'abantu baatuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe wabula be baakwasa obuyinza okutwala mu maaso be baalwanirira si ba buvunaanyizibwa era ng'emyaka bwe gigenze giyitawo beeyongedde okudibaga omulamwa gw'omugendo. Onayogera kino, wande gira, tetina sente, tulatua sente, kena remu, mchivina. So, you cannot really work it out. Nasaka Joweria, KTV, Amalindirire. Still also use the old small tactics of company section. By the age of 4, children are learning how to fight with sticks.